nga munange omusajja aveeri n'omukazi musajja ki musajja just omusajja omusajja random man random person nga aveeri bw'ava side esijja kugera kifo kale masuulita eyo bwe batyo ng'agenda ku poliisi e Kawempe wangi maama nti ye taata wange ne ssenga wange nga taata bulijjo wano twogera nti twamuziika taata yawumula si nti twogera kitufu ng'avaayo mu taata wange n'omukazi nti ssenga wange ne muganda wange mbwera ebintu bye tukola byonna tebiriiyo nga taata abigaanye kati wulira era ayagala poliisi emutuuse mbu mami yagaana omulaba era jesus ebintu bingi ne bannaye mukama alyokanga n'akusitula n'ofuna kuba kwesibako kati laba bw'asanga alina erinnya ly'olugave yesimwogere something mbusenga wange kati okumanya story enyuma nnyo n'abasirikale baginyinya bankubira basenga bange bonna bafudde my dad was the last yali last born waabwe then basenga babakulu abali baganda babakulu ababiri nabo bapasinga on so nga avuddeyo agamba nti amanyinya abasirikale nga bamugamba omumanyi ng'ayogera we nanga bw'omanyi of course ku media tubyogera nti mami wabeera otera okwogera no kyajja we nankulabye kati omuntu n'avaayo n'agamba nti so information y'agimanyi kagamba n'okunoonyereza ng'anoonyereza ekyamazeeko plan ekyansesezza ng'abagamba nti omusajja gwe nina ye tamukola ki tamumanyi era ye si musajja wange n'agamba nagenda n'enkyala ne mutwalira omusajja mbuuza musajja ki Jose Chameleone wangi Jose Chameleone nankyawe era ekyamunkyaya kubanga nkolagana ne Bebe Cool naye abo balina okwegamba balamu bulungi kaakati ate ono omukyala wa Jose lwaki baagala twali masuulita ne tukyala songa alesa ssenga omutuufu eyewagomesa entuufu gwe twali tulina ogiwa Jose Chameleone omulamba n'atwala gwe omulamba ensi n'etamanya mbu olaba singa byaliwo mu 1900 era bandi banoonyeza mbu nina n'omwana of course nkyogera nagamba naye Chameleone si taata we nazala musajja bamuyita Opolo something abaffe omwana ffe nga tafaanana Opolo si mwana wa oba ne bw'aba bafaanana whatever nga bankubira nga baŋŋamba wano waliwo case tukuyita konze ndi busy kambaweereze my brother nsindikayo nanyini field nabasindikira nanyini field ate wakakola eryo lyetaaga kubaggulira eddamba nakuba omusajja ebifaananyi nabimpeza nemwa simulabanga nako simumanya kati waliwo abasirikale abamu ne bagamba asobola omwegaana nga ye taata we okuba malakasiddiiki mwagala mawulire kati tubasuulire oba tubateekere ddala mu mawulire bwe mba mwagala mawulire it's okay nagamba mutebigenda ne camera assault wagembe baba bagala live tubakube live babyogere then ekirala bw'aba taata wange ababulire ekyayagala muwe ayagala nyanjule ayagala sukaali ayagala kinki muwe anti kati bya sukaali bikyali awo mbadde njagala kusinkana omwami ono oyo omwami nti bwemba gwe ngenda ofumbirwa yeetaaga musinkane batuule boogere taata neki ne muko tubbi banoonyedda okusisinkana omwami namuwadde appointment tojjukira oli gwe naggamba nga yaleese brother we musawo emulago naffe tuli basawo mugamba oyo munno nti oyo omwami gwalina si yewuwe ono brother wange ali wano akebera omusaayi yewuwe saabikugamba yebyo ebintu omukazi ankubira essimu buli lukedde munno mugambe munno njagala mutaasa tewamugamba omwami waali Katonda bwe yamulaze yono dokita bannange. So Makula, what makes you attractive? Kiki ekikulimu? I think it's God's favor upon That's very someone's important. life. Nti waliwo omuntu pavi nyinza okuba sikwagala tekitegeeza nti abalala bonna toba attracting. So bwe kibanga ekisa ekyo kyambadde waliwo omukyala ani Stabua Natoro yayimba oluyimba nti oli wa mukisa. So omukisa guba ku muntu ogujja okwa-attractinga abantu. So bwe kibanga okirina nga it's your season nga Katonda akwambaza ekisa ekyo and that favor abantu kati waliwo abalala abamu nga akimanyi nti bo associating with a name Makula you get some money. True.
kati yoyo sijja gamba mulalu bambi musajja mukulu.